essaawa zino ekigenda mu maaso of course abo bonna bataasobola kikola mu kamyufu KNRM akaali ak'ebyafaayo abamu bagenda mu tribunal bagezaako okuwuliriza ensonga zaabwe, bagezaako okuresuscitating ensonga babatadde ku byuma ebizza obulamu engulu. Abamu nkakasa life support yagaanye era tulinda ssaawa baziikibwa, naye abalala bakyafunyeewo slim chance, waliwo lifeline. Naye nze nga nze bwe nabategeeza nti nze saanyumirwa nnyo genda mu tribunal kubanga nalaba nga nnyinza okuba nga nejjanjaba bwejjanjabi. Omanyi waliwo kye tuyita okwejjanjaba, nga tojjanjaba mulwadde wabula nga eddagala ly'omukuba olinga ajjanjaba obwongo bwo. So n'olwekyo wendi nensalawo ne mbategeeza nti eri zabadde qualifiers ezo abantu bangi bajjira mu mu best loser, abantu ne bajjira mu second run up ate ne bajja ne bawangula ekikopo. So ekyo kikyasoboka, kyenva nasalawo ne nga nti omupiira guliwa gutegeerebwa buli omu. So era wendi ku baloti ku mupiira, naye mpozi era waliwo bannaffe bangi abazze abalabika nga bawangula flag bagezaako tuwa amagezi mangi tubuulirira obulamu bwe tulina obutwala nga oluvannyuma lwa parliament, life after parliament. Kola bwoti, beera mukekkereza nnyo, tova mu bantu, nebikubuzaabuza, beera mu mizannyo, tonywa sigala, tonywa mwenge mungi. Naye ngezaako bategeeza nti amagezi ago nabo bandigeetaaga, tebageemalaako nnyo kubanga zino zabadde qualifiers. Bwe tunaatuuka mu fayino oyinza okwesanga nga ate tetubalabyeko mu nnyumba eno mu kisanja ekijja. So amagezi ago mbalabula bannange ge mutuwa fe abatawangula fulaga, mubeere nnyo beegendereza nga mugagaba, temugeemalaako kubanga mukyayinza okugeetaaga. Mbatumiddeko nnyo, tusinkane mu kalulu 2026.